mwebale kugenda maaso n'okubeera nga mwekumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Amannya nze Siga wa Mulishidi, abagaliza bye munjagaliza. Olunaku lwakubiri kansuubire nti yonna yonna gye muli gye mutuusizzaako engalo mugikakkalabizza bulungi nnyo. Kati sooka omanyene gano eno nga tetunnaba kuwunzika lunaku. Yita ku 07096685852. Ogenda kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, abaami ng'amaanyi matono. Ayita ku enamba ojja kubeera ng'ofunira ddala obujjanjabi. Eddagala lya abo n'oba bwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Waliwo ekifaananyi ekigenda mu maaso n'okuba nga kitrendinga. Ekifaananyi kino eno kya musajja. Ono yakozesa obutonde bwe Katonda bwe yabadde yamutonderamu n'agenda maaso n'okuba nga ye akuula basajja banne. Omusajja ono abadde nga yeebiwula ne yeekolako n'afaananira eddala omukyala. Bw'atyo n'agenda maaso n'okuba nga akuula abasajja. Omanyi ebiseera ebisinga mu nsi muno omuntu buli w'oyitiriza obutayagala kukola omaliriza okoze ekintu ekikuweebuula. Kubanga ddala omusajja yatondebwa n'emikono n'amagulu, bw'obanga wayisiza mu eyo engeri etategeerekeka oba etagasa, mwatunze emandabira ddala nti ekintu ekyo tekibeera kirungi. Nonno omwami ono agenze maaso n'okubanga akwatibwa poliisi. Kirabika ayina omuntu gwe yateze ebintu ebitamunyumidde n'agamba omusajja alabika antwala mu kkubo kyamu. Kati poliisi weegendedde okwatira omwami ono nga w'omanyi nti wadde etteeka erya computer misuse lyagenda maaso n'okuba nga lifuluma, abantu tebasoose kwebuuza ku ono omusajja oba bamuteekayo oba tebamuteekayo. Bagenze bugenzi ne bakwata kifaananyi kye ne bakiteeka ku social media, era nga bw'ogendayo ssaawa zino eno kye kisinga okutrendinga. Bw'omutunuulira mu maaso ekyamazima ne waaba ggwe oyinza obutakibuuka nti nno ono musajja awedde emirimu. Bw'omutunuulira ekikula kye mwattu toyinza kukitegeera nti eno nnume. Olabira ddala omukazi ow'omubiri ow'ekiwago atudde era alindiridde omusajja w'ebirooto bye, kumbe naye musajja. Kale waliwo ebintu ebimu ebisinga okuswaza nga olaba ku saidi y'abakazi. Omukazi kiswaza nnyo okugenda mu supermarket n'osonseka ebyokulya mu ngoye, abamu babisenseka neeno mu bupale obw'omunda. Kiswaza nnyo. Kati naawe omusajja kiswaza nnyo okuba nga watondebwa mu kifaananyi kya Katonda, era ng'obutonde bwo olina kubeera musajja ate ne weeyisanga omukazi. Bannange, kale bw'okitegeera nti nno waliwo abakazi abeeyisanga abasajja, omanya enewe osanga ekyo kyayagala. Kasita otakikozesa kukuula ate balala. Naye ono mwattu abadde akikozesa okubba ate abasajja. Bannange simanyi na kumanya bano abasajja bagenda mu mabaala oli n'agamba njagala nteguleyo omukazi. Oluusi w'ogenda maaso n'okuba nga onywa akabisi oba ng'onywa omwenge obwongo nga busanguka. Mwattu n'eddoboozi oliyinza obutagenda maaso na kubanga olyekkaanya, oba toyinza kugenda maaso na kubanga abwotyo olifumiitirizaako wabula ogenda bugenzi maaso bw'osonga busonzi na bugambo bwo eyo gy'otomerera. Kati bano abasajja ekikula kineeno balina omuze bagenda maaso n'okubanga sometimes bayita keeri. Kyentegeeza nga baabayitako dda ku luguudo olukyamu. Kati abala omusajja ono era batera nnyo okukuula abasajja abatamiivu. Kati ye akupima nti kati otamidde era bakwata bi oyiro ne babiteeka mu bitundu byabwe eby'ekyama. Bwe ngamba bitundu by'ekyama, kati eby'omusajja bino eby'omumaaso biba tebikyakola. Kati abasigazza kimu kino ekyemabega ku kabina. Kitegeeza ekyo kye bakwata ne bakwata bino oyira ebiseerera n'agenda mu maaso n'okuba ng'abyesiiga ebirala n'abyeyiira. Kati gw'omusajja ogenda okujja ye kenyini takuganya kunoonya kkubo gy'olaga. Yakwekwatira n'akukwata n'akusembeza n'akuteeka mu kkubo ye ly'amanyi gy'alinawo lyokka.
bino byakugamba abasajja babikola ono si yasoose. Abasajja bangi nnyo berimbika mu kifaananyi eky'obukyala ne yefula nti mukyala kumbe musajja awedde emirimu. Kati sikunyumiza oba sikubuulira ono atrendinga ky'abadde akola, wabula nkubuulira abo abefula abakazi ebiseera ebisinga bye bakola. Nkugambye bakwata bi oil bigiriisa ebyo ne babyensonseka eno munda ne babyesiigasiiga. Kati gwe omusajja overi ng'onywedde enguuli, overi ng'otamidde, sometimes noweekanganga ono omukyala tofuna na budde bumusoosootola oba kyetwandiise romansi nga togenda kujja omukwateko ku mabeere, togenda kujja okolebwa oti oluusi babeera bambadde ebiteeteeyi agenda kukwata bukwasi kiteeteeyi akiwenjule. Tajja kukuganya olw'okuba wamuwadde akasenteko, ajja kukukwata sekabuzooba yagiteeke waamanyi w'osobola okuzannyira. Era bw'amaliza bwatyo ogiteekayo afuba okulaba ng'akunyweza. Mwattu gwe n'ozannya omupiira gwo era paka w'otuuka n'olowooza nti wagenze mu kifo ky'omukyala ekituufu, kumbe wagenze mu kifo ekikyamu. Nkimanyi oli eyoyinza okwebuuza a ebifo bino ebibiri byawukana. Muganda wange tebyawukana singa omuntu ng'ogwo omulimu abeera aguluddemu. Ebifo ebyo tebyawukana singa omuntu omulimu abeera aguluddemu. Era ky'okola nkugambye nti ebiseera ebisinga bafuna nnyo abanyi b'omwenge abatamiivu abobeera tebasobola kwawula bintu ebyo. Gwali soba gwasobola okumanya nti nekkubo lye ŋŋenzeemu kyamu, naye bo mwattu ayinza okulemererwa okwawula kuba aba atamidde. Ate ebiseera ebisinga bano abasajja ekikulu ekyo y'abeera akozesa omusajja oyo gw'abeera afunye, takuganye na kuva ku buliri ye buli kimu akikola oli awo otunula kasamanya nti akasente okamuwadde n'ebirala. So saagala abantu mulowooze nti bakugamba nti omusajja abadde yeeyisanga omukazi nabba abasajja, nedda batuukira ddala ne mukikolwa ne mukikolwa n'azannyirayo obuzannyo obwo ng'amaze okulaba nti otamidde ne bagendera ddala mukikolwa. Kubamanya nti omuntu buli w'obanga baagenda maaso n'okuba nga bakuyita emabega emirundi mingi, ziri eri sphincter maaso zigenda maaso n'okuba nga zita, bwe zita akabina ne kaleeguuka, kitegeeza oti kyalina kasiba oba tolina kaggala ng'otadde buti. Kati gw'oyinza okugamba kikoma eno okumubbira mu bbaala n'ebirala, nedda n'eri batuuka ennamboole ne bagaba ebyalo. So kati nze awe neebuliza bannange ensi webanga awo weetuuse ddala ddala kitegeeza nti tugudde ddalo. Kubadda abantu balowoozanga omuntu okubeerawo nga bamusiyaga oba omuntu okubeerawo nga bakola ebintu ebisitaza weebityo ekyo ekikolwa ng'omuntu gwe bakikoze agenda fa bukagga bagenda kumuwasa. Naye kati ekyo ekikolwa ne constitution ya Uganda yagaana okikkiriza era yagaana okiyisa wano ebisiyaga biri iriko. Naye kati abagenda maaso n'okuba nga babikola mitwalo ebiri esatu omwana w'omuntu nga bamukola ebintu eby'ensonyi. Kale bwe tulaba omuntu ng'oyo ng'agenda maaso n'okuba nga abba abantu, ate in most cases bagenda maaso n'okuba nga babba abo be bamanyi nti nno bafumbo, abamu najja n'akunywa akabisi n'adduka nga talina kyakuwadde, abalala n'omudeetinga nga buli omusisinkana akubuzaabuza ate kino ate kiri ate ndi mulwadde ate bino n'akusaba sente ezakalekereeke n'amaloboozi Katonda n'agabawa ng'era galinga ga kikyala nga teriri mukasaakala nga owulira eryange, n'abeerawo nga yeegonza bw'ati banaye n'atambula nga n'entumbo gyabira ddala mukazi awedde emirimu naye nga musajja. So ti ebintu webito tulina obyegendereza ennyo. Kyovola baawo abasajja boogera ottabuka aganze wenfuna omukazi siyagala kunkandiriza banjagala ntugenderewo nkakase ki ekiriwo dhani okumalira ebiseera. Kati mutegedde lwaki abantu abamu beeyisawe bato. Kati gwe wenna akwanira ku Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram ojja kusangayo ekifaananyi nga kya mukazi olowooza mukazi ate era omukubira essimu ng'era yeemoola nga n'akaloboza akendeza ng'omukazi otuka omusisinkana. Jjukira bw'oba wakasinkana omuntu sometimes oyinza obutapapira biri bintu
Niyo msisi nkanyo muna wafana na bulu unji. Uli ya bulu unji nyo. Ah, ukwataka sendo kakolechi. Oka weyo. No mundo kuku biyo weyo. Kugoku sadroja mula bako. Ajabe la mazo kuba. Ajabe mazo kuba. Nganeri nya yetu mada. Elie chichara. Ateka tu omugoberele. Kugama tu onomuwala wagene manju wagena mutoichi. Kukufu kwa sabato suwa agena mutoi yabachi. Yabachara. Iroja musanga ngalieno muyaba sajja. Na yuzo mta ni chino tisinga. Tebafuka. Tebafuka. Abela wawo. Babo wakufa nafurume buwelu. Nafuke. Nanda. Kubachi mwenye wengene za binabilo bineno. Why? Na yuzo kuba kunsa angiriza nasa ngangungu mulakari. Ebintu webityo byebiri mugwanga. Abantu banonyeza sende mubuli ango. Nzisiga wa mwere shidi.